taata wange ani akuluta chalisi wange muzei kaleba gotsanza mchifa wabadde temoli na tutegezeza nti abatembandi banga badde bekwese mu bimu kubifulu kwa ebirinanya chifo kino eranga likensonga za nyonyode enga kirabika bekwese mukali akayumba waliyo katoya kaliyeri mabegeri kampi bwekati kubanga waliwa abantu abo umutaiza pa mnyumbe jake nakulechia kule utimu baka bekuwe simu katuyo niye jema demu kulambule yu kulabida dachitiba chukuzibati yetu tadao sentongo sentibu waka sese stage agamba munawe ba muteze chintu mkubo edane ba muta na inga bagezi zako kugubereda pichi ya munawe wabula anga batemba maze dogu jijamu wabuma wabujirondo ula inga umutinga baku kwe simu madbali monsu kanindo zumbana ye kanzi mweka ango umutiku batu asanzi umutindo zagiyato medeko na akurashi na agwane ba mkuba okusinzira ku Buganda lwa omugenzi omugenzi alesena mwando omu n'abaana babiri era nga nabo byebuza kibazizaako tebakiraba Isuvu Mutyaba kansala w'abavubuka mu kitundu avumiridde ebikola nga bino nga gamba oluvannyuma lw'okufuna amawulire yakwataganya butereevu ne poliisi y'e Nakirebe eyaza nejja omulambo okugutwala okwongera okugwekebejja tuli bamativu byakwerinda basirikale mwe bali tetubamanyi abamu babeera muleeya Watu gabali mubala kisao banji, bala kiseri yao, na ye utembuge nda masu. Tuino kutianti uhuli yao umimuvevi. Bahari zizeni banjuri la abantu bulichalo, chili mchili ngente muafu. Ntibanange, tuina mwasirikale weba ti elabali kumulimu webuti. Omwogezi wa polisi mubendo bendo liya Katonga Lidia Tushabe, alabu dabantu bonna okubera abegendereza na dalamu budo wechiro. Sulaiman Sabugwao ne Irene Mirembe, BBS Terefayina, Gambuuze. Mitalo nyoto.